in surgical procedures. Ekitongole ky'Obuyisiraamu eky'obwannakyewa ekya Muzamat Aldawa Islamia kiwadde bannayuganda eddagala nga lino liweereddwa amalwaliro ssaako amasomero. Lino likwasiddwa omumyuka wa ssaabaminisita owookusatu Hajjat Rukiya Isanga Nakadama. Amalwaliro 20 aga gavumenti ssaako 75 ag'obwannannyini ge gafunye eddagala ku bwereere nga bokisi z'eddagala 9 ze ziweereddwa. Who are you? Are targeting our brothers and sisters in different places who cannot afford paying expensive medical bills in hospitals regardless of religion or tribe. It's a container, 40 feet. The container is a box, bina munkaga. Box is a box, it's a box, it's a box. Boxes ulwenda mwabiri tugenda kuzigaba mu malwaliro ag'enjawulo Uganda yonna. Nakadama asinzidde wano n'atendereza abagabirizi bano olw'obuyambi buno. Ebala kutukolera omulimu kubanga sigwe gusoose. Batuwadde ku mmere ne baliisa abantu, batuzimbidde amasomero gye gali, bazimbye health centers gye ziri, kati batandise n'okuikwipinga with these health kits olwaleero. So twagala kwebaza na Zamata Aldawa Islamia olw'omulimu gwe bakoze okubeera nti bakwatidde wamu ne gavumenti eya NRM okulaba nti abantu baffe basigala balamu, kubanga okubikiryalinga okubireeta wano gavumenti webatekkiriza tebasobola kubireeta. Asabye abafunye eddagala lino obutalitunda wabula baligabe. Abantu abafunye ebintu bino temugendo bitunda, temuguza eddwaliro kalibeere lya private, temubaguza ssente. Kano kabeere nti yennyongereza omuntu abazze nga alina ekimuluma mugambe nti n'okuwadde buwi naffe bali donatingidde abantu baffe basobole okubeera nga bawona. Minisita wa Kampala Hajjat Mesa Kabanda atendereza ab'obuyambi bano n'ategeeza nti bano bazze bayamba bannayuganda mu ngeri ezitali zimu nga guno si gwe gusoose. My fellow medical team, try to utilize these drugs as you're supposed to use them, such that these people get their reward, because this is a donation. Abafunye ku ddagala lino baliko bye batubuulidde. Twabadde twagala nnyo okukola health camps, naye olw'ebizibuzibu ebiri mu Uganda nti waliwo ebitundu ebimu by'otasobola kutuukamu, olw'embeera ez'enjawulo ne tugamba katuwa amalwaliro. Malwaliro ago era tugenda ga supervising okulaba nga eddagala lino lituuse bulungi era nga likola. Ezitambuza obulabirizi mu malwaliro y'eddagala, okubaawo kw'eddagala lino. Eddagala we libaawo amalwaliro gatambula bulungi era ebiseera ebimu tufunamuko obuzibuzibu, naye alhamdulillah twebaza munadamati olw'omulamwa guno okugudduukirwa okulaba nti bongera ku bungi bw'eddagala